mwase mchana tera mikwano jange mbabu zako mwebale kwa kumira ku PROJOURN Media TV mukwano wange gwe atana wa kusubscribing nkusabye ochikole mu bwangu tusobola kutusaka mauli ya gafe agaberaga kagwawo amapya atenga gocha mikwano jange amauli against nago enchayo lunakura lelo mbategeza nti mauli lena tera gana kunyo na ye mikwano jange tuchainza okuba ko chetukola tetugwa musubi amauli against nago enchayo lunakura lelo mukwano gwange kansuke nkuze yoko emabega katono mwena mwena mwichimanyi nti bomu ezenjawulo zize zitulika mu bitundu ebyenjawulo mukwano gwange ne nkutegeza nti bomu zize zitulika mutundu ebegulonga district ya panda sako komamboga wano mu Kampala ko ne buses ezimu mikwano kyange ntwala okulabula eri universities ezenjawulo sako na hostels zona ezenjawulo universities ezenjawulo university nga Makerere Kyambogo n'Enkumba omukulu era Lumbuye ngaita ku Facebook page yategezeza nti universities zino zino kubera nti zegendereza abana ba university baberenga begendereza mu kisera kino kubanga hostels zaabwe oba biyite ebisulo byabwe gye basula bigenda kubera nga bitekebwawo batimbayo batekayo ebintu ebyenjawulo ebikyamu ebigenda okulabika nti bisanyawo obulamu bwabwe mikwano gyange tetunategera obachi obachi naye ate tutebereza okubanga nti zino zandibanga bomu ezigenda okulabika nti zisimbibwa mu bitundu ebyo omukulu Lumbuye yavuddeyo nategeza nti abana ba university Makerere Kyambogo sako n'Enkumba baberenga abali bulindala mu hostels zaabwe kubanga akabikona mu kasera kano kagenda okubanga nti katuka kubulamu bwabwe mikono kyange nkankuzizaako emabega ekoma mboga waliyo muwala omuto eyafirayo ow'emyaka abiri amanyikitwa nga Emily nyina Reza eyazikibwa aba KCCA nga tamanyikiddwa ko babe kubanga yali azeno kola mikwano jange obulamu bwe nebusanawo mu ngeri eyo etategerekeka n'olw'ensonga eyo omukulu Lumbuye avuddeyo n'ategeza universities nga Makerere Kyambogo Nkumba zibere bulindala kubanga ekiseera kyona bagenda okusimbayo ebintu ebitategerekeka ma hostels gaabwe abaana basobola okulabika nti obulamu bwabwe bugenda mu maaso mukwano gwange gwasobola okubaako engeri yonna gyolabula wasobola okubako gujotambuliza etoboozi lino mukwano gwange yimuka tusobola okulabika nti tulabula bannayuganda tulabula abaana bato emiji gy'emito egigenda okubeera abakulembeze b'enkya mu kiseera kino bako gwolabira gwolabula bako gwogamba bako gwotasa mu mbeera eno mikwano gyange abalungi mukikole mu bwangu ddala mukikole mu bwangu ddala mukikole mu bwangu ddala nkizeemu emirundi n'emirundi mugende maaso nga mulabula abaana abalinayo abaana Kyambogo balina abaana Makerere balina abaana Enkumba nkimanyi musobola okubyaka mu musobola okubako engeri yonna gye mbatuukira ne mubagamba kubanga hostezi zaabwe zigenda kulabika nti azibako ebintu ebitekebwayo ebigenda okulabika nti busanyawo ebulamu bwabwe biyite ebibwatukira omukulu Lumbuye yavuddeyo ku social media platforms ze oba ku Facebook page n'alabika nti agenda mu maaso ng'alabula bannayuganda newankubadde nga tanaba kuvaayo ku kyatula lunye mukimanyi bulungi mujjukira bulungi byonna ebyaliwo webakitegera nti byonna byonna byalabika nga tukiriza mu government oba ku mujiji guno oguliwo birabika nga bitukirizibwako nga bitufu n'olw'ensonga ye mukwano gwange nkusabye gwaine ensonga yonna gyoyagala okutesa tesa agenda maaso be kocha oyogera ate mawulire gaffe ag'enjawulo osobola ogasanga ku projournmedia.com website ya fe aga entertainment sako nago agebye mizanyo mukwano gwange tovawo amawulire agasinga wagakwata ku nsengeno njakubanga kuletera mu bulambalamba.